Banjagaliza mwagalize samwagala mabega lubaawo pasi muserebende. Abange banjagaliza mwagalize samwagala mabega lubaawo pasi muserebende. Banjagaliza mwagalize emabega lubaawo pasi muserebende. Bagambye banjagaliza mwagalize nze samwagala nge mabega lubaawo mulaba muserebende nnyo. Banjagaliza mwagalize emabega lubaawo pasi muserebende. Omuntu kisaana nafuna munnewe gwayagala ng'amwerabidde yekka. Kisaana nafuna munnewe gwayagala ng'amwerabidde yekka. Nga ne baba batabuse tewaba kwekwasa ndi saakimanya sandize. Buno obufumbo bw'ennaku zino obufuuse bwa piga twenda tasobola ŋŋuumi affe. Abamu babagala amajambiya abalala bwambe n'asidi mbu bajjewo ebyekwaso. Mukyala wo mulemesa okwetunda ayagala n'akutta n'obugagga bwa bwefunze. Bw'abeera musajja nga balwanye amukuba mu feesi mbu tebaddamu okumukwana. Nga naye ekibireeta byonna ebyo bantu kwemegga nga tebamaze kweteesa. Bwe baba mulabira mulabire nga yeevuma eyalaba nti yansibako olumbe luno. Era bwe bamala okwekyawa nga tandika omuvuma nti mugongo gwa mbwa yeggwe ng'ayimba banjagaliza mwagalize samwa mabega lubaawo ba Banjagaliza mwagalize emabega lubaawo pasi muserebende. Banjagaliza mwagalize nze samwagala nge mabega lubaawo mulaba muserebende nnyo. Banjagaliza mwagalize emabega lubaawo pasi muserebende. Banjagaliza mwagalize samwagala mabega lubaawo pasi muserebende nnyo. Banjagaliza mwagalize Samwagala emabega lubaawo pasi muserebende. Omuntu okulabira omwagalwa kyali kirungi naye ebyennaku zino byo aa. Bannange okulabira omwagalwa kyali kirungi naye ebyennaku zino byo aa. Kubanga bwe nsomasoma mu mawulire abeeyokya n'okwetta n'okwerangira eddogo bonna baba basooka mu mukwano nga munne kalumako takamukisa muwa konna. Naye bwe bamala okwekyawa mu kifo ky'okumuwaana amwagaliza ettaka lyokka. Bano abakazi babala ebyobugagga n'agamba ka ŋŋende nfumbeyo omwaka gumu. Ti bwe munywereza ddala nangatta empeta kibeera kirungi obugagga bwe mbwefunze. Kasita bamala okumugatta yeenyiizamu katono mbu ekkooti etwawukanye. Ebyobugagga by'alina byonna kati njagala tubigabane yanzitira fyuki oyo. Bw'akuyamba n'atakuttisa butwa aggulira abanene bakutemula abyefunze. Kubanga bakulabira mulabire tewali mu mutima gwa kuzaalira kaana kamu. Era ggwe buli ky'oba omumatiza tayagala kiwulira mu mutima gwe tobangamu ng'ayimba banjagaliza mwagalize samwagala mabega lubaawo pasi muserebende. Banjagaliza mwagalize mabega lubaawo pasi muserebende. Banjagaliza mwagalize samwagala mabega lubaawo pasi muserebende nnyo. Banjagaliza mwagalize mabega lubaawo pasi muserebende. Banjagaliza mwagalize nze samwagala nge mabega lubaawo mulaba muserebende nnyo. Banjagaliza mwagalize emabega lubaawo pasi muserebende. Abaami n'abakyala basinga okuba abalabire tebatera kufuna ssanyu mu nju. Njagala muwulirize ensonga eno mulekeraawo okulwanira ebitali byammwe. Buli muntu alina ebibye. Buli muntu akontrolinga ebibye bannange mulekeraawo okuttinganira ebitali byammwe. Abaami n'abakyala basinga okuba abalabi ate kati njogera ndi muntu wa buvunaanyizibwa kuba mu baasida etuumi. Abaami n'abakyala basinga okuba abalabire tebatera kufuna ssanyu mu nju. Abaami n'abakyala basinga okuba abalabire tebatera kufuna ssanyu mu nju. Ng'omukazi bamulabira Samusooni nga tamalaako ekimuviiramu okukola bwenzi. Omunenya kitono buli muntu ayagala kukkuta ekimuviiramu okukola bwenzi. Ng'oluusi babeera beemeze kyetaagisa kujjukira bwe yakubwanga akaabe. Nga babeera balwanye kyetaagisa najjukire yamukubanga akaabe. Gwe nno musajja wattu ottunka n'oluma n'ogwengulu ng'olowooza gwe gwaliko. Musajja wattu ottunka musajja wattu ottunka n'oluma n'ogwengulu ng'olowooza gwe gwaliko. Kumbe yejjukiridde kiweewawo omutamiivu eyamukubanga. Nga yejjukirira kiweewawo omutamiivu eyamukubanga enswanyu ezitasaaga. Ng'ate bamulabira lugoojamye omusajja wattu bambi nga talinamu nagalya. Ng'oluusi ayomba n'asussa olububabuba nga n'emisinde talina ky'ayinza. Ssebo ne bw'oliba wa nsimbi nga tomalaayo ssaako omukyala wo talinywera. Ne bw'oliba n'ennyingi nga tomalaayo ssaako omukyala wo talinywera. Olaba ne bwe tubeera ffe abaami okundabira tannaaze mu mugongo totawaana. Nze nakoowa okusiika emberenge enkalu ez'evvu. Ne bwe tubeera ffe abaami okundabira tannazi mu mugongo totawaana. Kuba nze neegomba mukazi ambugumiza otuzzi ne nabako ebyange alye. Walaayi oba azimala wazimalayo kasita abeera nga kuba nze neegomba mukazi ambugumiza otuzzi ne nabako ebyange alye. Naye bano aboolugave basita kange gwe munnange ng'okaza mmere aboolugave basita kange gwe munnange ng'okaza mmere semberayo. Era eno ennaku y'okulabirwa ekusuula ku musezi nga tomanyi ndakulya bantu. Omuntu mumuleke yeefunire omwagalwa we mumulindeko mbaga yokka. Okusinga alwana dda nga mu kukaaba nga balwanaganye n'okwekokola ennaku zonna nga bw'agamba banjagaliza mwagalize mabega lubaawo Mbanjagaliza mwagalize mabega lubaawo posi muserebende. Njagaliza mwagalize nze saamwagalange mabega lubaawo mulaba muserebende nnyo. Mbanjagaliza mwagalize mabega lubaawo posi muserebende. Bamwagaliza mwagalize omukazi n'akuvuma n'akulangira ne maama wa Sule Magombe. Mbanjagaliza mwagalize mabega lubaawo posi muserebende. Banjagaliza mwagalize omukazi n'akulukunya omubiri gwo tali kunaazaako. Mbanjagaliza mwagalize mabega lubaawo posi muserebende. Banjagaliza mwagalize mukazi wanna bajakomba ekibatu n'emizigo ne giggulwawo. Mbanjagaliza mwagalize mabega lubaawo posi muserebende. Saamwagala nga lubaawo muserebende nnyo. Mwebale kuwagira KBS. Mwebale sokoliremu. Mwebale nnyo okuwagira KBS banange na gye muli. Waliwo akayimba akapya bakayita ensiitaano kwe kali ku mikutu eyo mukasakinga naye kati obudde buno essaawa zino tetuliwo kuba nange nina ebizibu byange. Tabula! Kankwekumireko bambi mwami wange olyoko kimanye nti nokugwe kwendi nze wenkuwala enkya neggulo otegeere nina omukwano nze mbeera nkwetaaga nina ebbuba eringi lyenkola bulijjo kwe kwagala kwe nnina ku ggwe mwami wange abo abanvuma obubi mbasekeredde bwe bafitina kuba nze nabagaana kibaluma nnyo bwe mba nkuvumbagidde ne banvuma nga bwe nnina olujanjajanja kankunyige ekiruma tegeere bwe tuddayo okabala akabimbi kange gira tugende tukabala akabimbi kaffe kasigaddewo bijjo tekatere kano akabimbi k'omumakati katerera n'ebitoke tebizaala baana mangu gira tugende tukabala akabimbi kaffe kasigaddewo bijjo tekateredde kano akabimbi k'omumakati katerera n'ebitoke tebizaala baana mangu. Okuva lwennanje gy'oli mwami wange birowoozo ebyange byonna byasamala njagala otuuleko wano nga nange wendi n'akatuyo nkafuna tutudde mu nju singa nina sente nnyingi sandidaze nandiga nnyo paka sankolerenga nga buli we njagalira okulabako wooli nange maama emmeme teyandidaze naye buli lwonsiibula nti nogende jolokugaana ate ensimbi nzeetaaga kale genda opakasa naye akabimbi kaffe wali maze okalima kuba tekateredde gira tugende tukabala akabimbi kaffe kasigadde wabijjo tekateredde kano akabimbi k'omumakati katerera n'ebitooke tebizaala baana mangu tera tugende tukabala akabimbi kaffe kasigadde wabijjo tekateredde kano akabimbi k'omumakati katerera n'ebitooke tebizaala baana mangu. Sina kabotongo. Onjogezaako ebisongovu bulijjo Mbuki. ku nsi n'abakoza nandoga nzitefe Mbukiki. bwannanga kimumbuze namukusuuza naye nga maama nakusanga weetamwadda olaba nsenga yennyini ye yanvumanga bunnaako akasajja kaakabutoleeta naye nze neŋŋoma nti boogere balikowa tewali yakundabiira byali byopepeko nga nange nsiimye fumbirwa omulenzi wange bameka beetalambu mbagale bulijjo nga baagala mbafumbirwe nagaana bonna siri kulavuza ebbali tezitereera kaboogere batya omukwano sirikyusa mpulira nkwagala bisomyo siyugayuga abo abakumpalanireyo bategeeza Ngate ebikondo. tino omwami yenza kufumbira eka Kati wetubeera tulima olusuku. Njagala tulime enkya n'eggulo otegeere. Yinza okujjawo najja mmaliridde. Six love matize. Gira tugende tukabala akabimbi kaffe. Kasigedde wabijjo tekateredde. Kano akabimbi k'omu makkati katerera. Ebitooke tebizaala baana mange. Gira tugende tukabala akabimbi. Kasigedde wabijjo tekateredde. Kano akabimbi k'omu makkati katerera. Ebitooke tebizaala baana. Gira tugende tukabala akabimbi. Kasigedde wabijjo tekateredde. Kano akabimbi k'omu makkati katerera. Ebitooke tebizaala baana. Gira tugende tukabala akabimbi kaffe. Kasigedde wabijjo tekateredde. Kano akabimbi k'omu makkati katerera.